Omwana ambazira Dalian ow'emyaka omukaaga eyalabikirako ku mpewo za Bukedde TV ng'asaba obuyambi atwalibwe Buyindi ajjanjabibwe endwadde ezaali zimusibyeko akanyaga nga tezikyasobola kujjanjabibwa wano mu Uganda okuli omutima ne kkokolo akomyewo nga mulamuteka oluvannyuma lw'abalabi bafe okumudduukirira n'afuna obujjanjabi. Mbazira Dalian mutabani wa Luchamzi Aneti abekanyanya ku lugudo lw'eggayaza nga musanyufu byansusso yeebazizza abalabi ba Bukedde TV n'abagiddukanya olw'okumukwatirizaako ku bulamu bwe bwe baamuwa ensimbi ez'okumujjanjaba mu kiseera we yali agwereddemu essuubi. Abalabi ba Bukedde TV bonna beeyanza ne mami wange, daddy, n'essomero lyange kumpa ssente. Mbazira okwebaza kuno akoledde wano ku kitebe kya Bukedde TV wazze ne bazadde be abatutegeezezza nti ensimbi zaali zibaweddeko nga n'essuubi libaweddemu naye ab'omutima omulungi ababalaba ku gataliiko nfuufu nga bawanjaga ne babadduukirira. Tusaba Mzira Ssa yenna atuwa obuyambi asobole okumujjanjaba atereye bulungi. Nna kituli ku mutima nsaba obuyambi. Bano batutegeezezza ng'omwana waabwe bw'atakyalina buzibu bwonna nga kati yeetegekera kuddamu lusomo lw'omwaka guno olunaatera okutandika. Akuya Bukedde TV 1 Semeyi Wesali omwana ono kwe yasabira obuyambi yeebazizza abalabi baffe olw'omukwano n'omutima omugabi gwe bazze boolesa eri abantu abali mu bwetaavu. Ono twamubalaga omwaka oguwedde ng'alina obwetaavu n'okufaanana abaana abalala be tuzze tubalaga ne tubeeyanza nti mwawaayo ssente omwana n'agende Buyindi ne tutasa obulamu bwe tubeeyanzizza nnyo tubeeyanze ge era twagala kubasaba nti buli lwe tubaleetera abaana bwe bati abali eyo nga mulinawo akantu ke muyinza okweyegereza mugende mmaaso nga muyamba. Neebaza mwenna abalina ke muwaddeyo okulaba nga mutaasa obulamu bwa Deriyazi. Mwebale nnyo. Habat Kavma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.